Uganda wafe yowaship mmeya Kalema Kasamulekere ne timu yonna yokulembera mu town council ya Fene ya Katabi abakulembeze bonna ne ba technical people town kiraka na bonna bwe watudde nabo wamu ne ntebo municipality olukiiko lwe mwatudde ne mukkiriza okutubudamyako ebbanga eryo lye mutwogedde ebyogeddwako eby'omwezi kubanga ekyamazima tuli mu katuli ekibuga era kya nnaku capital city ensonga yatuguddeko mwagira byenjega yagudde netukwata nga tuli manyi off guard kakati embeera eyo era tubadde tutambula tudda wano tudda wali naye kisookera ddala twagala okwetonda ne sekwetonda yenna gye muli sebo mmeeya mutusonyiwe naye omanyi embeera ng'ekutabuseeko oluusi bikuzibuwalira. Download the app on App Store or Google Play Store now. Vision Digital Experience, the future of media.